Abazana n'abami basaabasajja Kabaka babukeereza nkokola okweyiwa ku nguudo ez'enjawulo bwe babadde basuubira nti empalabwa kwegenda okuyita okugenda ewankulukuku okuggalawo emipiira gy'ebika by'Abaganda. Ku nguudo okulisa Apollo, Makerere Hill n'endala, abantu babadde babembedde nga beesunze okukuba eriiso ku maaso mwogi abawuubireko olubafe essanyu era kibadde kijjobi nga balindirira omutanda. Abakyala emirimu gy'awaka baagisuddewo ne bagenda balabe omutanda. Abasajja ebyokunoonyeza akameeza mu kiseera ekyo obadde tobibanyumiza era bonna obadde basagambiza okukira kimizizza okw'enjala nga beetimbye bendera ya Buganda eno nga bwe babinuka amasejjere. Embuutu zisibye zisindogoma era zisitudde bangi mu yamugula ne banyenya ku galiba enjole nga babadde tebasobola kubiibyamu waakiri banyenyeza omutwe nagwo bwe gukooye ettaka ne batandika okulisanga omusambi. Dakiika ebadde eyitawo ng'ebbugumu lyeyongera mu bantu ba Beene nga ne bamugongo mu kaluubo nabo ababadde batidde okuswala babisibye ku mpagi ne babinuka amasejjere. Muno ne mubadde n'amyuka meya w'e Rubaga Rehema Fugge naye talutumidde mwana. Era Butanda kikozo kya njawulo e Rubaga yakakyala emirundi esatu wano mu Rubaga kitegeeza nti Omutanda bwe tujja sula wano tukulindirire bona ogenda tujja sigala nga tujaganya tukalale Buganda. Fugge atentebudde amazina katono gamuggwe mu kiwato era nkakasa w'anaasula emifumbi n'ennyingo bakunyiga binyige. Waliwo atembeera beesusseeko ne basaba ku mazzi okweweeza emimiro egibadde gibabiridde anti amazina amayigirire gamenya omugongo. Buli mmotoka obwedda eyitawo ng'eriko oluyimba olukwata ku Buganda ne Kabaka essanyu nga libula okutta abantu era bangi olw'essanyu eringi abamu babataasizza nga butaasa kugwa mu mmotoka kyokka nga babadde tebatamidde. Omukwano gwa Kabaka gwasukka waliwo n'abasomali abavuga ebimotoka ebinene bano ebyokuvuga babivuddeko ne banyenyamu obudakiika eno emmotoka nga bwetambula abalala ebitoke babifudde gita ne beesunira. Okusekebbuka kw'engalabi walobe kulinnye ku mutwe ng'emmandwa era bano tusose ne tulowooza nti oboolyawo emmandwa zibalinnye kumbe maanyi ga ŋŋoma. Tubadde tukyali ku by'emmandwa zireeta mu muzukulu wa Kayiira Robert Kyagulanyi Ssentamu wamma ne gujabagira. Ono abadde ne nnamungi w'omuntu, emmotoka, pikipiki ekika kya boodabooda era bw'awuubidde ku bantu gubuza omukombi. Fred Nyanzi naye talutumidde mwana era ono twogeddeko naye n'ategeeza ng'embogo bwegenda okufutiza eŋŋonge naye gye biggweredde nze naawe. Mulungi nnyo tekisoboka tekisoboka. Emizimu gy'abajjajjaffe gijja kukkiriza ebere ng'ewangula ate okusamira emikolo gyonna gikolebwa bwe tuba nga tuzze wano n'emizimu giba gyakitegeddeko. Ku ssaawa 9:00 oluseregende lw'emmotoka ezibadde zitemagana obutaala lulabiddwako ku luguudo lwe wankulukuku mu buwanvu bwa kilomita nnamba okuva ne wembadde okwetegereza nga muteregga sebuufu bwangu nga ye wuuyo. Nannyini mwasiimi n'afuluma emmotoka mwabadde atambulira abuzze ku bantu nangaawo wembadde era essanyu n'ebidiridde byerabireko. Omukwano gwa Kabaka gwasukka nasisi w'omuntu abadde awuuma okukira Namuzinda addukidde ku luseregende lw'emmotoka wakati mu ssanyu erikirako lyomu okiwagonja. Omupiira bwe gutandise mu kitundu ekisooka embogo emiriddewo goolo bbiri era wano bazzukulu ba Kisolo batandikiddewo okusambira ennyuma ng'ejjanzi wamma ne balumya ab'embogo bazzukulu ba Kayiira. Hey!
bano babadde n'omusajja abadde yeesiize eggerenge eriri mu langi za Buganda gwe babadde babinuka naye kossa n'ekikopo nga bambi bazzukulu ba Kayiira amatama ntengo nnaku njereere. Richard Mwanje, BBS Terefayina, agesigika. Oh, wow, kakati no wana Uganda.